Rana, atukumi dawa zada wacha aliwo, enyali ya mkama nyelo ziwe. Eshiwa neto nchaga lukumi zaka togo ya inza biyona. Kumana ya kolachi? Hallelujah. Ora unyumai na ansa yye. Echiteke ezezo na nyimba ambia, enyali ya mkama nyelo ziwe. Hallelujah. Tukena sasa suju wonga mikono jia mkama wase, nolu vanyuma, tusinze yoko nyimba. Nolu vanyuma, tutendeleze mukama. Hallelujah. Kisako mtukufu mungu, jika lokuwa mzalo, kasa ya manakalindi kutu wate, ukusinza nungu tendeleza mukama, nisuko lukujia mungu nyumba yu mukama. Tusa mungu yu mtukufu mukama, mitata atulunga nyungu, chuma chikendo lokuwa wa mwusavi nseno, mwini ya mukama wafe, yes, tusabie, amina. Hallelujah. Amade sati mbele kwa mungu, meza kusinza agambi, nolu vanyuma, kisa usijuwame mikono jia mukama. Na ingi yanga mpiaze, noku sinza nukwe waza. Na ingi yanga mpiaze, noku sinza nukwe waza. Yeah.
Amanya aku mulai, amanya tak tahu yang
Oh,
kore katondo wama haleluya kolinye ya mukama wa yesu matusabite amen ekiba netendo tulibiza katonda haleluya twaga lokubiza katonda ekitiibwa no buyinza byonna bya katonda mpuni abalimba lenjagala tuyimbe senna ekitiibwa kibeeri katonda waffe eryaweebwa obuyinza mu mawanga gonna haleluya haleluya bameka bamenya oluyimba olwo kanisa yonna erumanyitebeka n'abali ku facebook nabo bamanyi bagendoza njaa kutegeera nzeka ekitiibwa tukibizeeko ku katonda njagala sagala mutule ku mutebe bannange tunjagala tutandika okuzina tumuuke muuke mu linnya erya mukama waffe yesu haleluya ekitiibwa kiteeri katonda waffe eyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna Oh,
kusiwa kumanda kwa nipani shaku mungwa akukuni ya machari mwanamu wani wala kunde lewaka na kusiko mwalero wani wana wana na kusika nja yeye kwa muka machaku wanda muka okato wana kuso muka kakikana wa kusiri ya kwa mwenye kwa mwenye kwa kusiwa
Oh, yeah.
Ngo wuliyo yagala kujulira Katonda, bwobanga walita kwa mkono gwa waguru,
Nja kukiriza yeda chite mojo julile mukama. Bobango ino ujulizi jeko mkono kwa gulu kukirizo jowe ujulizi. Nonu za njimodeo mkatelefeo kuhuli le chidako. Mwenye ya mukama ase Yesu. Hallelujah. Katonote yako ze. Hallelujah. Elinye ya mukama liyeba ziwe. Zeneba za katonda. Nilubaya kibela korona kumuli mjeko la kutuke mewa korona uli unga. Nebo nilubaya kibela mbela negative. Mukama mweba za moti ze chitiba. Ateze duwa edese. Na ya tabali abali permanent. Baba kebele nga bali positive. Ne baba kuma nevanda yeka. Ne batu lenda kukumi. Ne bata mune baba kebele. Ne baba saka bachari morode. Ne baba tu lenda kukumi. Ne yeze neba za katonda. Korona kasoke data alika. Simuwana la mwakwela. Sikenda muro na mwini nyeri ya Yesu. Hallelujah. Kulimobana tebele wa sanganga ni negative. Buwacho loka tonono kwempele zowa amani. Nyeri ya mukama liyeba zima. Now I get up to Korea morning area, yes. Over the Macabre body positive, one of the Macabre of the negative. Morning area, yes. Come and over with Julius. Hallelujah. We will be a man. Taxi we had ya.
ate yenga achari mkusasuna era ni itukwata ni itukomiao na sigara yonga manga manga mba atunonya patulabu na akubila timo leader timana wali nudawa mba nonya sivalaba nechimu hape ni nane wiki ya gilia kati yao timo leader na wani ikantimuze wali mwoleka ekitegeza ama kutusamu ok era manager mwazine mwuza what something is that you are saying I'm up to? When Baba no gain them Sainsbury's, gain them Sainsbury's. When Baba put them Sainsbury's, you see come out one waka. Do I go to Forest Gate or Stratford? You can then I'm up to something. When Baba no together, it will be me to come out. What something am I up to? Nasirika. Nava wanaanga matuwaluo, lewe zidente ngu nyesibu. Mweze zinyesibu. Nungu gamba mama wangi nyebu wangi. Watunula kumula umbe basket yomu chalo yunga tunaba kutunula muwadropu. Kwa wanga watunula muwadropu, nungu gamba muwadropu, nagendo kutunula mwijengu yese zidula, tuagenzo kutunula mu, nga wadropu ingi ringi enkaru. Nemu huza mula umbe basket watunula mu. Oh, what, nina nesimu yesimu ya mwadropu, bachita wangu nyesimu. Nani zeno wali ngambi wali watu nana chuna tututuse nani zeno ya clarify you why didn't you call me ni boss na mugamba manager na mugamba na ye mukolanga team tu ino kuwanga team mze mwenye namba laba mwiliwa sisters ibaye na ye bora mechitwe chichami wechitwe wachi mwenye wa mugambi okusigo kuwandika email fana na wete manager na ngamba kuhuli ya mwenye nani wani wito fayo Goto fayo, kono mwini mungonga mwini support mwini kwa mwini. Yes. Hallelujah. Mwakama na ambisa. Kuvanga mungonga wafe. Ye mwini mungi, toso mwini kumweleza na uvira mwao. Mwakama na ando kula wawo. Ida mwini waza. Mwini mungi. Kuvanga na nanja wana kusandi. Ngani wabi kora ni mwini. Kumi kia mwini. What's going on here? Nesika. Mwakama. Kale mwakama. Nisonga ya nimitabu na asobo. Amina. Nimesilikia. Mwende saa mwenega saa doge lako. Na akiza hako kwa simani nisa na akola atia na ina zisi. Sige niko. Tumiega. Nimesilika. Nimesilikia. Na hiyo mkama wanatari ya ngozi. Ya mwenzo kubwa. Ngatini ya ino kuneto mbila. Hallelujah. Amen. Amen. Kakati yetu kudio. Kudio yetu kutigambo. Kama mwe wazolo mbunizi wane. Amina. Mwe wazolo kumbusa wawo. Hallelujah. Wawande si walunji. Misela wilonga mwimujibu wawo na yoku kuno nyoku funo mwana la siki angu. Siki angu. Ate kampele ya fenga wongimanyi. Wongimanyi wategeira wongimanyi. Bote barua. Kati tuina mkwazi mwena fomu kwa yuwa msa spendi nga putu nao tutumani kichigenda maso. Nini amba mkama, ikitiba ni tendo mkwewa, ni kwewa za kwanga mkono kumbi. Amen. Amen. Katipana imunja kumsu nyo, hana ina kukabili ya nafu somu ya kutuwa, kwanga nzezaga nazi nisimu. Kwa chalisi. Kwa chalisi wa yunganda rumu za nye. Arabi katalu mani. Kile chikambo cha leo chenye ndo kugera ndo zangena kwa wale dakika sija kwa tano ndo kokweni kwa kanga ndika kwa ndo na mshunga ya lisemu ndo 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 sina chenye kwa kama nyenda kwa kanga mita mu biziko ninganga agendo kwa kineza kwa ekuru kwa kanga ni mukuza kwa ekuru kwa kanga ndo na mshunga ya atenda mugambie Sina na mugambi ugamba kontikari. Niyo sina mugamba. Era na maina mitu yungenda kukwe. Era na zeno mfeo kwa feka ugamba. Nchi ukwa kwa rupo yuko meredi. Ugu kwa kwa rupo na madala. Na hini na mene ya misa wati kide munda kena vena misa tu kide munda kati sika ina na jemenda kukwe. Abadi patronda. Echi sina kondo za kusake chisa. Tumie ende service kujikari hongo na kwenye kala ugemi kila hali. Bate na agamba ato. Kubanga, na wanene vinyambo na vinyamba. Mche katunda wafi. Atuagala. Amina. Nyo. Amina. Teni mwana wa mtu kusikuno.
yade mama o yade tata o teria inza kukua galanga katonda wangu aliyo nebo abo mwana kuwaja mubienda vio tasora kukua galanga katonda wangu agala chumbele kecho na ye katonda wafe atu agala amina newe tumusobia atu agala newe tumunyiza atu agala newe tumuduka asigala atu agala newe tumujemela asigala atu agala asigala atu agala ewe kutu agala ukunje nyo noku wayo ya wayo mwana mwiko mwye kabuati chamukiriza alemokubula echa walikweli chimwe yokana esula 3 tutaandika ulio 16 tusomeze za paka na roho ni msanga wa Mungu nabii biwani biwani kwani kwanga okwagala kwa Katonda kwa kwa namadala chekuliko kwa kulizo ndiyo kwagala kwa bana ba Katonda kwa bana bense eno eh mchana msogeje kwa aje kwa mgwaro wangu kwa kufunda chimene chiuma Nemwagala kecho ngazi mchemwagala ko kufumba chimere chimwe. Sister hizo nganyizo kumwagala kubanga akubira akasimu akabulira kwa chekinga. Konga chechinjeza sister hizo. Ngachemwagala ko obulide. Nyizo kubanga woluganda pite chimunjagaza. Kugera na atereza church ne tulanga fwe tujja tutula butunzi. Na yeye Katonda wafe atwagala ho useo. Ezo biza fazagala Nemchamu ya fatu wakala na biu. Neyewe tuta jali. Yeso vina chujako nana tia a. Yeso vizo zena zo. Zo si zagala. Ne wapandega na iti azagala. Ya sigala atu wakala nebo tuwela kusobi. Mauli. Amina. Kati. Tuzene chigambo. Nga chapu wakala. Mwono kando hizo kurango yeyo. Mwona mense kusobi de. Nuhuze ye wanangi nzajagala ya aliyo. Wanangi kabulibotu ukilako mnangi. Mwona wabulimutu wakwe sakola. Mwulimutu wakunenya. Mwulimutu wakunduka. Mbwa kulengele baka oh baruzuza huyo neba kulengele yaga oh ato bakati ayagalaji neba nge bananga ateka kati oh yego mtu alanye no mukazi yego mtu alanye no lusaji ikati ateruze kononya ati kwa gamba noma nga kwe musi teri yaga manti nsanyo so kukulaba ngale wala gamba nsanyo so kukulaba baka chawa ni chaku mimo na inga si chaku mutima na ye njagalo kuza mama njira njagalo kutegeza ntie yu katonda kwa angala kwa angala kwa na madara ya wayo mwana we na jagu bide gwe yesu ya zaliwa purposely kufa kumusalaba kuloko langu nangi hallelujah kubanga atuagala atuagala kubanga yetutonda mchifana nyichi amina tuina chifana nyecho usatu tuina umubili tuina umoyo tuina umememe tuina umutima tuina ukulowoza tutegera tuina kwa ule chirunji nechivi tuina kwa ula mubantu tuina na fokwe ya ula noga antikundi oyu aha ye chambula ze zansi mzo yusinja kutambula na ye kubanga ye tabiakola sinja wakatonda wange katonda wange tabikiza enyamba la ye katonda wange tajikiza enyokela ye katonda wange tajikiza etambula ze tezeruko wani nenda ne kubango ya ula kubanga okwagala kuliko ino kwa katondo kuli mubwe kukua okwa ula echirunji echimi haleluya amina Yohani sura 3:16 Lugamba wewe utikubanga katonda Kwa yenga lensi Watu nukuwa yomu na wayo mwana we Yazali wa omu yika Kuli muntu yena amukiriza Alimua okugula Na yawe ele nukula muu Omuta kwa we Hallelujah Amina Hallelujah Amen Katonda wafe Ayaka latubele nukula muu Na yomu lamu kuna ukatibu kwa wo Na yu mulamu kuna uta guawo Tuino kuhuliriza ebira girogie Tuino kukiriza omwana we Ato omwana we weyaja kuno Aina mateka ke yatua Aina vyo kukobele na biyatua Aina itambula ze yatulekela Nga mati we muna atambula uwe muti We muna agobele ya makuo gange We muna agobele ya vigele vyange We muna agobele ya vigambu vyange Mujia kubela na mulamu uta guawo Hallelujah Mujia kubela walamu Atenga muli walamu uta guawo Katonda wafi atuagala nyo Amina Katonda wafi kuagala Wechiri Elano ya abena mkuagala Abena wa Abena wa katonda We wao Amina Katonda wetobe eleyo Newenye mina na ugama Sizabe nganda banchawa Abemi kwano banchawa Balilano banchawa No wano uto munchawa Na wamu sekelele ngateze vituli Musekelele ngateze ulubege Musekelele ngoyeze vituli Musekelele ama vya gaka anduseko Tewani anja gala
nagala tewali afaako naawe newerekawo nakifanjaga newerekawo nagalaale kubanga tewali akwagala naye njagala okujjukiza nti Katonda waakwagala ate akwagala n'okwagala okwannamaddala akwagala akwagala obeere mulamu n'obulamu obutaggwaawo haleluya haleluya era yatugamba nti teeka ekkulu mbalagira mwagalanenga ebira byonna byaliwo naye nga etteeka ekkulu esigamu gonna kwagala zimusanze atayagala wasitani atalina kwagala mu ye abeera wasitani omuntu abeera ne Katonda nga Katonda waffe kwagala abeera n'okwagala ayagala ate ayagaliza obugagga ze sente si bwe kiri era ne sente aba azirina ye mugagga alina Katonda kubanga Katonda kwagala naye ayagala kati bwoba toyagala obaako omulala nannyini ekyo kyoli ate kaakati nezo sente zetubana nti bugagga bameka abazirina nga kati bali ku support machine nga tezibayamba nga tezibayamba yafuta lwaleero ye yakutamenkanenga sewere naye nga yakoze eki obugagga yabulese obugagga yabulese naye nze ng'omulokole ngamba nti obugagga bwe bulamu era mukama bwampa omukisa okuyingira mu bulamu buli obutaliggwaawo mbeera mugagga ennaku zonnaokusinga abagagga bonna mbeera mugagga okusinga abagagga bonna abo abalina sente babeere ne sente zaabwe abazinoonya mu ttuntu ne ku makya neku n'akawungeezi bonna bonna bazinoonye naye nga tebalina abo kadde ke bagamba nti kano akadde ka Katonda wange abo batawaanira bwereere kubanga ebyo byonna byonna bamiti amiina ebyo byonna tutuuka ne tuva ku nsi kuno tewali ne bwe bakussa mu ntaana ne bakuteekayo nabyo bw'ogenda mu maaso ga Katonda okumusisinkana ogenda bwoku nga tolina yadde bisigala wano mu ttaka ebyobugagga bisigala wano ku nsi n'olwekyo baana ba Katonda baganda bange temubeereyo ne mwekubagiza ne muganda temuliika abaagala tulina Katonda atwagala tulina Katonda atwagala ate ng'okwagala okukwe tekuliko obwakulizo tikuli atakubira oyoze simwagala gundi tagabana nange byakulyabi nange simwagala nagende waguni n'atansuza nange simwagala nagende wamusumba musoke nangobera ku luggi n'oyo simwagala nakonkola ku geeti ye tebanzigulirawo oyo tanjagala nange simwagala okwagala okwa Katonda si bwe kuti bwekuli ye Katonda akugamba nti jangu nga bw'oli nzenda kutereza ne bw'obanga obunya nze njagala okutegeeza waliwo omwami omu yawa obujulizi yagamba nti yali mutamiivu nga tanaaba ng'awunya ng'asula ku kkubo naye lumu yagendanga n'abeera nga wasula kumpi n'ekkanisa kati lumu n'ajja mu kkanisa mu mbeera yeeyo bw'awunya afaanana atya ekivu ekigungu ky'omwenge ky'omutamiivu aha yajja mu kkanisa ba ushers ne bagezaako okumugaana okuyingira n'abasindika eri n'ajja butereevu awali omusumba n'amugamba give me this Jesus you are talking about hallelujah give me this Jesus you are talking about because I'm tired and fed up of being the way I am I want this Jesus hallelujah naye ng'agamba nti I want this Jesus awunye ekivundu omusumba nga bw'obumanyi bw'aba ayambadde ng'ayambadde butonnya amaziga gamuyitamu n'ava ku kituuti n'alyoka anywengera omusajja ono awunye ekivundu naye weewuunya okwagala kwa Katonda ekivundu kyava mupafumu ennungi omusumba awa obujulizi n'agamba nti omusajja bannange bwe namunywegera nagenda okuwulira ng'avaamu akawoowo akalungi kwe kwagala kwa Katonda bajja kudduka bajja kugobaganya bakugambe nti owunye ekivundu bakugambe nti tonaaba bakugambe nti tosala mbiri bakugambe nti tosala mannyo bakutoza nyamannyo bakugambe nti enjala zikulingeza na mulimu naye ye Katonda akulabamu akawoowo akalungi haleluya okwagala kwa Katonda kuleeta akawoowo akalungi okuva mu ggwe newakubadde abala abakulaba nti ovaamu kivundu naye ye Katonda alaba nti olina okwagala era akulabamu akawoowo akalungi haleluya
Obera wa mugaso ntwara okukiriza nti omwami oyo teyakoma kugunya kawowa ako kokka okumala yagamba nti give me this Jesus kaka santi yagenda okuva mu kanisa awo nga Yesu alina ye nga nekyuka kyuka zize nga ebyo byonna ebyali bimmezeemu mukama bye yali tamusimbyemu mukama byonna yabikuulamu omwenge yamukuulamu ekikulu yakimugjako omutanaaba yamumugjako okyasenya yamumugjako okwambala enzina yabimugjako nokokwe kwagala okwa katonda kwenjogerako mu linnya lya Yesu haleluya mukama afe yebazibwe gena maaso mukama afe yebazibwe amina okwagala kwa katonda era tobeere eyo n'owennyamiza ne weekubagiza nti nze sirina njagala katonda eyakutonda eyamanya amagumba go ng'olina mu lubuto lwa nnyoko amanyi omuwendo gw'enviiri eziri ku mutwe gwo amanyi bw'ositukka nebwe weebaka amanyi bw'omera amalusu amanyi bw'otemya amanyi eriiso amanyi eddusu linaavaawa lino lijja kulakira n'alisijawo ne litakulakira oyo atambuza omusaayi mu mubiri gwo oyo alagira amawugwe ge okwambuka ne gakka oyo alagira ensigo okusengeraaiomubirigo akwagala okusinga gwe bw'okimanyi haleluya balusome akkiriza musoma tugenze buli lwa 18 18 agambye bw'ati nti amukkiriza nti amukkiriza teguli musinga atalimu atamukkiriza nga gumaze okumusinga kubanga takkiriza linnya lya mwana eyazaalibwa omu yekka owa katonda amiina amukkiriza teguli musinga naye oyo amwegaana oyo okumaze okumusinga ekitegeeza olinebakutunuulira nga wakkiriza yesu aha aba amala budde amala biseera bye gwamanyi nti nze ntambula ne yesu wange sirina kunenyezebwa kubanga ntambula ne yesu wange wadde njawutula naye nina yesu wange wadde akagoye nina kamu naye nina yesu wange ennyumba asulamu yasubi naye nina yesu wange akamotoka kali ku bijinji naye nina yesu wange ab'emikwano bangesewo naye nina yesu wange ab'eŋŋanda banjawulidde naye nina yesu wange abaana tebakyanzijukire naye nina yesu wange nga nina yesu wange ndi muwanguzi n'okukirawo haleluya okwo kwe kwagala okwannamaddala yesu waffe atwagala ate atugamba nti atuwonya n'endwadde zaffe zonna oyinza okubeera eyo ng'oli mulwadde olina ku kitanda teryakulambula teryakufaako onoobeera eyo nogaye bannange nze ndiwona ye ndiba ntya senga yesu amiina senga yesu yekka yekka ne bwobanga tomanyi kusaba ne bwobanga obadde tomuwulirangako ne bwobanga obadde erinnya yesu toliwulirangako ng'olwaleero lwosoose okuwulira erinnya yesu bweyita wiisi nti ayi yesu ayi yesu ayi yesu ayi yesu ekitando kyakisitukako ntiveeko haleluya haleluya kubanga okwagala kwe kwannamaddala ate kubeerera emirembe gyonna okwagala kwe kubeerera emirembe gyonna amiina ye mukyala musoka abadde ayagala tusome ku lw'19 guno gwe musango ekitegeeza gwe alina yesu olwege toliko musango olina mwana abeera nga takwagala ng'akulabamu ebituli naye nga wakkiriza yesu oba toliko musango naye wuliriza alina omusango wuuno nti guno gwe musango kubanga omusana guzze mu nsi abantu ne baagala ekizikiza omusana guzze mu nsi omusana gwajja mu nsi gwatujira mu nsi gutwakire tulabe ekkubo eritutuusa lye tugenda mu bulamu obutaggwaawo naye abantu ne tutakkiriza kkuba eyo ne twagala okusigala mu nsi eno ne tusigala mu bidongo by'ensi ne tusigala mu kwambala enkunamyo z'ensi ne tusigala mu kutambula nga tuwemula ne tusigala mu kunywetta n'okutamiirumuka ne tusigala mu kwendeguza ne tusigala mu kulimba ne tusigala mu kuyomba okulyobyoma n'okugeya byonna ne tubisi
tusigalamu obucha ino obucha netima netemu yonane tusigalamu ebyo tetugenda kubanga tetuina musango ya sigalamu ebyo alina musango nziki uliza kantu wako kwanga na kwa katona wewe uliza kuli mu Isaya atano unia uliribuwa kumu kapsume u Isaya atano unia uliribuwa kumu uliya mkwaka na kumache mkwa Isaya atano unia uliribuwa kumu lugamba weiruti kumanga egama kumanga ensozi zili jiwao nomu sozi buli jiwao na ye okisacha okisacha angi tekini kujiwako kumanga chimelea so nenda gano yangi aha yye milembe aha Yohana 15:13 agamba bwat tewali alina kwagala kunene okusinga kuno omuntu okuwaayo obulamu bwe wulira okuwaayo obulamu bwe olwamukwano gwe kubanga ekiseera kyatuuka n'atugamba nti mwe kaakati sikyabayita baddu n'akamu mbayita mikwano gyange n'awaayo obulamu bwe olwa mikwano gye ggwe nange ne tufuuka ba mukwano eri Yesu ate nga Yesu mwana wa Katonda kati bwe mbeera mukwano gw'omwana wa Katonda ate nze Katonda mmuyita antya olaba mukwano gw'abaana ba Queen abantu abalina olusa ku kwe nabaga kumpi beisanga balanga nobera mukwano gwe nawe oberanga omulanga mulangira nawe abantu abakopi obatunuulianga nawe era obalaba abakopi naye kakati nze Yesu kitaffe Katonda kitaffe omutonzi w'eggulu n'ensi eyatonda byonna byendaba nebyesiraba omwezi n'enjuba n'emunyenye ebyapa waggulu ne planets endala zonna zesimanyi bwe mbeera nga ndi mukwano gwa mutabani we maama sirimumbe jjannyo haleluya banaye ndi mumbejja ndi mumbejja nnyo kubanga ndi mukwano gw'omulangira asinga abalangira bonna era nange mbeera mumbejja asinga abambejja bonna haleluya haleluya erinnya lya mukama lyebaze okwo kwe kwagala kwa mukama okwannamaddala mukama atwagalira ddala omwana yalina gumuweeguti naga nti guno omwana gwange kanguweeyo gugende kufiirira abantu bange abatemera ekkubo okumanya mukatonda atwagala bw'otunuulira abaana ba Isirayiri baabonaabonera mu ddungu emyaka 40 lwaki lwa bujeemu bwabwe na bwaganyafu bwabwe n'okwemulugunya kubanga beemulugunyiza mu ddungu eyo ne babonaabonerayo naye enjala bwe yabaluma yabasuubira emmanyi enjala bwe baasaba ennyama n'abawa ennyama ne bagira ne bayita n'emmatu buli kimu yakibawa n'abagira amazzi mu lwazi kubanga awaagala kubanga atwagala akikuwa mubungi ate n'owulwako ne wookisa bwe guba mukisa asobola okukuwa ne gukubula n'owula ne woogosa omukyala namwandu bwe yalina akasumbi ak'amafuta bwe yakyaza omunabbi amafuta ge bamuwa nga nebyalina tegasobola nakugweramu yalina okweyazika n'ebyaba emiriraano byonna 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 bwe yamala okubijjuza amasuta ne galyoka gakolaki kubanga yakolaki amwagala
kubanga atwagala n'olwekyo owooluganda togwamu maanyi owooluganda toterebuka newankubadde ng'embeerera bitanga eddugadde newankubadde nga birabitanga ebikalubye newankubadde nga birabitanga ebiganyi newankubadde ng'olabitanga gwe beeganyi mukama akwagala mukama katonda yakutonda akumanyi era akwagala era yakutonda akumanyi totya teweeralikirira tukengenterebwa kubanga mukama ali wamu naawe haleluya tugende mu kisabo kya Ruth esulemu kati mbawa ekizampu ez'okwagala okwafa okw'abantu n'abantu okutali kwa katonda Ruth sula emu oluyiri lwa 16 paka n'olw'17 kati mbalanga okwagala kuno okwagala kuno kuli mu Bayibuli okwogerako yalaga okwagala eri nazaala we kubanga Ruth yali muwala ow'ensi emu naye nga nazaala we naye yava mu nsi ndala yaddukira mu nsi eno kulwa njala soma okola byo awo Ruth n'ayogera nti totweganyira kukuleka n'okuddayo obutakugoberera kubanga gyonoogendanga gye naagendanga nze era gyonoosulanga gye naasulanga nze abantu bo bebanaabanga abantu bange era katonda wange kaakati omukyalo oyo omukyalo ne Ruth ye yamanya ekyama kya Katonda yamanya nti Katonda kwagala yalaba engeri Naomi gye yayagala Katonda we n'alaba ng'omutima gwa Naomi gwali mulungi n'alaba ng'ebikolwa bya Naomi byali birungi n'alaba nga Naomi alina okwagala newankubadde nga bawe yali afudde nga nasazaala we afudde nga ne nazaala we akaddiye n'amugamba baana bange mugende mwefunira abasajja mufumbirwe Ruth n'amugamba nnyabo wange tongoba nsiina gye ŋŋenda naye gy'onoogendanga nange gye naagendanga w'onoosulanga nange we naasulanga abantu bwe banaabeera bantu bange katonda wo anaabeera katonda wange kubanga yalabanga Naomi alina okwagala mu ye ne Ruth n'ayagala Naomi ne baagalana okwagala okwa katonda okutaaliko obukwakkulizo jjukira Naomi yali talina kyasobola kuwa Ruth nga ne Ruth talina kyasobola kuwa Naomi naye nga buli muntu kyawa munne kwagala ne kampaniyon eyo gye baalina nti ono muntu wange tubeera ffenna naye nga ate kisinga ku kampaniyon baalina okwagala buli omu ng'ayagala munne Naomi yayagala Ruth ne Ruth yayagala Naomi buli omu yayagala ebikolwa bya munne bwenna ne basalawo ne bagamba nti nedda tetusobola kwawukana sijja kwawukanako gy'onoogenda nange gye naagenda ab'eŋŋanda zo banaabeera ab'eŋŋanda zange katonda wo anaabeera katonda wange okwo kwagala naye ani gwe wali osanze n'akugamba nti owange w'oligwa wendigwa babyogera bwogezi bikomaano ku mumwa naye mu mutima tebibeeramu olusanga ekizibu bwe basooka okudduka oyo akugamba nti w'oligwa wendigwa kasita ova mu kizibu yasooka okudduka n'agamba nti Josephine muntu wa bizibu mwana wa kitange Josephine oyogera kwani Josephine namakula oli omukyala yafuuka dda wa bizibu nze kyanamukubira essimu oba gyali oba ali ata nange simanyi naye ng'ayogera bw'atyo emyaka emiri egiyise emabega yagamba nti gwe w'oligwa wendigwa fe tuli aba tuli babiri tugende tweyongereyo katusomeko mu kitabo kya Samwiri ekisooka Samwiri ekisooka esula ya 19 olunyiri olusooka
Awo Sawulo n'agamba Yona Yonasani mutabani we nti n'abaddu be bonna batte Dawudi naye Yonasani mutabani wa Sawulo yamusanyukira nnyo Dawudi. Yonasani n'abuulira Dawudi ng'ayogera nti Sawulo kitange ayagala okutta kalenu kaakano nkwegayiridde weekuume enkya obeere mu bifo ebyekyama. Owulidde omuntu ayagala munne amulabula awali obubi. Omuntu ng'akwagala akulabula awali obubi n'akugamba munnanga awantu awo tewandiyiseewo okwo kwagala okwannamaddala. Kyoga nti omuntu atakubuulira kibi abatakwagala n'amanya nti ekibi obubi bugenda kutuukako naye n'atakubuulira abatakwagala. Naye omuntu ng'akwagala akugamba nti awo waliwo mutawaala weekise. Kyokuna kiyinza okukuleetera obuzibu kireke kibeeko. Ebigambo by'oyogera si bya bwakatonda, byegendereze. Entambula yo gyegendereze. Abantu abo b'otambula nabo si bangu. Omuntu bw'atakulabula ng'alabye ebifaanana ng'ebyo abatakwagala. Oyinza okuba nga tolabulukika naye obwo si musango gw'ono akulabudde. Ye akulaze okwagala n'akulabula. Bw'oba okwagala okwo tokutute n'okugyamu kunyiiga n'okugyamu kukyawa, it's up to you. Naye nga ye akulaze okwagala n'akugamba nedda ekyo ky'okola si kirungi. Entambula eyo si nnungi, enjogera eyo si nnungi, enneeyisa eyo si nnungi, ebikolwa byo si birungi. Kyusaamu. Omuntu oyo aba akwagala omanya nti aba anjagala naye atakwagala tasobola kulabula. Kati ono baali bamuteeseza kumutta naye olw'okuba nti yali nga Yonasaani amusanyukira ng'asanyukira ebikolwa bya Dawudi n'amugamba kitaawe nti naye taata omusajja ono si ye yayamba eggwanga lyaffe okutuggyako omufirisuuti ate n'entalo zonna z'omusindikamu azirwana n'aziwangula kaakati ate azizza gwaki ogwagala okumussa. Olaba taata n'omwana bwe baawukana olw'omuntu omu gw'ayagala ate omulala tamwagala. Waliwo abantu bwe tubeera nabo nga bakusuutiriza nga bakuwaniriza naye nga bwakumimwa byakumimwa nga w'oli bakusuuta w'oli olubakuba amabega omusajja olwo lwantama bannange n'omubuuza n'oyagala omubuuza omusajja yakutama nti kitegedde naye ate bw'abadde wana obadde omusegera lwaki bw'aba yakutama lwaki omusegera lwaki tomubuulidde n'omubuuza yakutama ye yakola ki naye yantama butama mpulira simwagala tomwagala yakola ki nsonga ki lwaki tomwagala oyina ensonga lwaki tomwagala ajiina onzitukiza mulamu waffe yajja bwajjanga nagala naye nga yansoose okulaga wali nga bw'asanyuse nnyo kati okwo okwagala kw'abaana b'abantu okuli ffe okwa Katonda okwagala kubeera kwannamaddala. Okwagala kwa Katonda kwannamaddala nga bwe nzija neekugamba nti mukyala musoke
bambi kwagala ndagala chiyo ndagala chiyo ndagala chiyo bambi kwagala ndagala chiyo ndagala mbeli nange mnei kwagala nina kuzudwa kutuogera kwa ni msumba kutunda nebuka msumba msumba kwagala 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 nebuka necha msumba ate mwagala kwagala yeye mama wale kwa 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 Nimbo kera kone inga simbo kera kone vigambo vya kubage ya tukubage ya bubi Niyo kubage yo kubage okugawa Okuruji Mwagala Nimbo kera Pane Fema mnayi tuweli Ndebulu nje uruwale ni tuwecha Kuchamu soka Vomi bechi meli Hai chamu soka mkama mtuwe omisa Amin Kwa kasunga yembozi jetuli mtu mwenye ya Kumango mtu kwenye jokera ko Mwagala no kwa galo kwa nabadala Mwagala no kwa galo kwa nabadala Mbagala benjo kera ko no kwa galo kwa nabadala Amin Okukwe kwa angala katunda afu kwa angala tuwa angala nenga Yongele yoko, tusomei cha wani kubatu mtu gale sabisa Samuel ya bii musa tukumukabi Sula yeyo kumino mwela singo yongele ukumisoma Uja kula mwelugero nga mwelugero Ula huu kwa angala kwa yunasani Kwa yala geri Dawudi Chisoka Abii musa tukuminatari Mbaga magala na chivakuta Hallelujah. Wayonasani mutabani wa Sawulo naagolokoka naagenda eri Dawudi mukibiina naanywegera omukono gwe mu Katonda bukiri agambye nti awo Yonasani mutabani wa Sawulo naagolokoka naagenda eri Dawudi mu kibira naanyweza omukono gwe mu Katonda 17 naamugamba nti totya kubanga omukono gwo Sawulo kitange teguli Teguli kulaba Teguli kulaba Teguli kulaba Era Gwo liba kabaka Wa Israeli Nange ndikudirida Obukulu Era Nekyo Sawulo kitange Akimanyi Awetu mwana mwana Awo mwombi Kuna mwana Awo mwombi Nibala gana Enda gano Umaso gamu kama Dawudi Nabela mchibira Yonasani Nadayo mnyumba ye Awo abezifu Nebambuka nebajja eri Sawulo egibea nga boogera nti Dawudi teyekweka ewaffe mu bintu kati ekyo ne bwekomerawo nzekisiko kwagala kyekimu Yonasani ne Dawudi bakola endagaano Kiki ekibakoze endagaano? Kwagala. Kiki ekikwesa Dawudi nga Yonasani? Kubanga amwagala. Amumanyi bulungi taliwo. Nga ne kitaawe ayagala omutta. Era olw'okumwagala ng'ayinza n'okulagira kitaawe nti Dawudi bamwenja ali nfoni awo bakulimbi.
Amen.